Ngenda wano okunoonya akasente k'abaana naye nyinza okulaba nga tepiti Nikolo bamututte mu kaduuku siwayi ku poliisi muwozesa bino byensiiba njogerako bulijjo baganda bange bw'oba oli muntu wa lukale funa omuntu akutegeerera mwana nga tonnayokya wa byonna mbirabye ku lusuumu ku poliisi maama w'omwana ne Nikolo yennyini nenze kyembadde ngamba ku lusuumu kuba musajja w'omutooki gwe weebuuze lwaki abantu teri muntu akulinako sikando nti oba omuvumi omujolonze oba obidde musajja gole mukazi okola ebyo byaggandulazo ajja ti muwombeefu galo charodi gwawooli dokita awooli naye buli nsasagge omusajja yagireeta sigambye omusajja mukyawe ne muze mu kisenge omugambye muganda wange akiramu n'ekitiibwa kye nazimba nengaoti wajjukira omusajja gwozze mu ggalaji y'emmotoka yewukana omusajja gwojje mu kyacyo oba mu muzikiti eyakuzibwa omusajja gwomanyije wamujja manyiera wakizaako omuteekateeka ne bigaana nga bulijjo nze manyi nakoze eggulo vidiyo ensonga Pretty Nikolo wasooka n'omuddamu ne post gwe kwennyini wa postinga n'omuddamu nga weraba mwana muto talina kgenda na mu mbuga z'amateeka tanaweza myaka gisimba mu mbuga y'amateeka n'omuddamu na post n'obivaako n'obalaata ng'onoonya opinion z'abantu paka wenna sinze nenkola vidiyo neekutuulamu vidiyo yakutudde weza abantu abakutiga ne bagamba penge wakyogeddeko ne ku tiktok bagenda atandika okukusojja ate buzibye munaye nagikoze eggulu nyinza kulaba omwana omutudde ku poliisi ate nga wali tobifuddeeko walaga nti naawe okola positi n'ofuna komenti zo nziggwa naye nze njagala kugamba mbu ekisaakyo kyewayambisa omwana oyo oba ekyakuleetera okuyamba omwana oyo tekikoma ku oyo nekyemmanyi era wasalawo oyamba omwana oyo nga neewammwe wali abaana babakojjaabo bagalo kyawe abatanagenda ku ssomero ku lusuumu gyebali oyimba bookebera mu kikaakyo mulimu abatasoma abeetaaga obuyambi gyebali mu byalo kebeerayo tebaweddeyo bonna nti bali bulungi so ekisaakyo kiteeka ewantu woolaba nti ojja kuganyibwamu tojja volongebwa kyembadde nkusaba naye n'omusajja mukeberemu manye ennyonta yakubeerawo nga munoonya abasajja ejja naffe eyabakazi ejja naye omusajja asobola ekitiibwa kyokuumidde ebbanga nabiraba ku stesha wano yakola embaga ya millions ku mwanjula enkiri omusajja ne bamukwata gwa byeseereza mobile money 7 so nze ndabye abakazi bangi bawasiza abasajja babayiyeranka omukazi n'akuuma ekitiibwa kye Farida Nakazibu yali akuuma ekitiibwa kye ku tivi nagenda wasa omufere yamulimba ku dokita kugamba abakyala nga muli eyo manyi mulina ebitiibwa byamwe byemuzimbye muva mu famire ez'amaanyi omusajja asobola okukwata ekitiibwa kyo n'akijolonga tekigenda kuma ku Pretty Nikolo yekka omusajja akiramaza anene nemba n'abakazi waliwo eyasooka n'agamba ly amusaba akaboozi nga temupangisaweyo ozoobiwulira kwata mukwasa musajja omuteeke mu mbuga z'amateeka manyi omuteeke mu kisenge omugambe muganda wange onjokyesa kwa Pretty Nikolo ne omuzala ku kkomya togenda poliisi agenda kusiba ebyokumira bisa tebimala tekigenda kujjawo kiri nti omusajja wo akuzannya tamanyi kitiibwa kye wali wazimba mwami gwe wali woza wafumbirwako ekitiibwa kyali akuteeseteese nakyo mu bantu ye oli wamujja mu ggala kitafaayo era kyakugamba gwe kyogenda okugenderako so bibadde ebyange kibira leero mbadde mukakkamu nnyo.